balamusizaako mwebale nnyo mwebale nnyo bye mukola mwebale kutugoberera onaku lwa mande eggwanga lyakere okugwamu eggulire ery'ebyafaayo Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ize mwanga nomuyita Bobi Wine the president ow'ekibiina kya NUP Kyagulanyi Ssentamu yakwata najja n'alangirira wali ku people power offices kamocha mu press conference n'atugaba naffe omusango mye mukotu gujeyo n'ensonga ze n'aziwa yayogere bugabo bwali bwa luzungu nti we stood no chances of winning this case in the Supreme Court ndi tetuwa yayogere bugabo byali bitono nnyo nti tetuwale na mukisa guna ogutusobose okuwangula omusango guno mu Supreme Court n'ensonga n'aziwa babaganye okuwa obujulizi kkooti eri biki biki byonna abyogera mubimanyi entale ziba ne wakati we n'omukulu owunyiddolo se ne ono musajja muyani bamuyitani lumbuye ne jali atumye owunyiddolo ne nganda basajja be Kampala temutudde naye mu kugya omusango ogwo yaguggyeyo mu bigambo kati balina okumala onnaku lulamba beetegeke that is yesterday Tuesday ne Monday bawandiike ebbaluwa entongole batekeyo okusaba kwabwe mu kkooti nga balambisa ensonga zaabwe mu butongole baziweereze kkooti ebbaluwa yaabwe etuuke ng'eyita mu baloya be abawameri bano baseggona n'abasigadde Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu yadde n'okuwandiika ebbaluwa mu butongole era mu bigambo omusango gwaggiddwayo naye gubadde gukyaliyo era olwaleero eddakiika z'endabye baloya ba NUP oba baloya ba Kyagulanyi Ssentamu babadde bamaze okukwasa Supreme Court ekiwandiiko kyabwe ekisaba omusango guveeyo officially era kkooti ejja kutuula bweneera teruddeewo enkya ejja kutubuulira officially nti omusango gwa Kyagulanyi teguliyo autugeza bwe baba tebawaddeeyo kiwandiiko kiba kitegeeza nti omusango gukyekizisitinga naye kati bakiwaddeyo era kkooti ejja kutuulira bi oba emusango guggalawo era eyo information yonna Bakalemani Jameson n'abasigadde abesiga eddamuzi bajja kutubuulira nabo bajja kutuwa ripooti yaabwe omusango guno gubadde guvunaanibwa Yoweri Kaguta Museveni gubadde guvunaanibwa Electoral Commission gubadde guvunaanibwa Attorney General bya Ruhanga era omusango guno gwawaabirwa omukulu Kyagulanyi Ssentamu nga wakanye byava mu kulonda mutegeraganya bulungi nnyo era ttiimu zonna zaali zeetegese okulaka tezifaafaagana enteekateeka ya Supreme Court yonna yaliwo eri buli kimu nga kiri clear balabike nti ensonga bazimaliriza ebigambo bingi nnyo ebyogeddwa ku Kyagulanyi Ssentamu n'ensonga z'omusango buli omu yabadde endowooza ze lwaki Kyagulanyi yasazizzaggyeyo omusango era abamu ne bagamba bangi baweddemu amaanyi n'abalala bw'ombuuza nga Emma nga nze ndowooza yange personal thought ku Kyagulanyi okuggya omusango mu kkooti kwabadde ndigobera nange mbadde mbiri apa ekitegeeza ensonga tuzimanyiiko ko naffe the issue is basing on Kyagulanyi's words n'okusinziira ku bibadde bitambula mu kkooti okusinziira ku Kyagulanyi bw'owulira ensonga ze nga bwazirambika nnenge gye badde basenkamu omusango olaba nga mutuufu tewabaddeyo fair judging omusango gwadde guli mu bwenkanya ne n'akatono era it was a technical wise move eyabasajja bano okuggya omusango mu kkooti ndi kyalese aba NRM kyalese abalamuzi nga kibambudde kibatadde bati mu bbanga bati ensio ne batunuulidde kyalese gavumenti kijambudde men mukirabanga ekyokusaaga but it was a serious technical move gye balina okutuula balowooleze ekiseera abasiga eddamuzi n'okwesootinga yayambudde kkooti n'agisuula wali mu bbanga n'abagambo balaba be batwala eggwanga okitegedde kubanga omusajja batukira okujja mu bisige n'agamba man waliwo emisango egibaire gyakusaaga omusango gwakukubba obulu omusango munene nnyo so Kyagulanyi kye yakoze it was a technical move era kyabadde kibi nnyo kyaswazize eggwanga lyonna kyaswaze esigaeddamuzi judicial yaswadde nnyo ekyo kye yakoze
owekitegeera. So ensonga ziyazirambise mena omuntu kibi nnyo tekibanga byafaayo omuntu okujja omusango okufaana kwete mu kkooti me era ena yakimubalidde wakire space owekitegedde kituzze ku kyeyatugamba nti bagenda kulabisa kkooti era bagirabisizza kubanga mutinta kati awo omusajja waba akutte omusango n'agujja mu kkooti n'abagamba nkwasizza kkooti y'abantu ba bulijjo tujja kuddawawo nja kubabuulira mu interview gye yakoze ne BBC biki byeyogedde kuba abantu badde beebuuza kkooti y'abantu kye ki kati bira ne Facebook ombalaba tujja tuukawo munindemu nze wasemanira.